Abantu omukuba abantu ne bazirika ani abasomesaawo? Sigamba nti batusomesa. Gwera bakubinola bangu bakutusi. Totya kufa. Kachega tunabeera ku nsi paka. Kati nze njale nnuma nga ndawo omukazi ali wali yakutebbaga. Nabasisijitwala. So gikwata n'enjiza wenti. Nemanya ekyo nkikoze kiwedde. Abantu baaliwo nabaga nti odogo n'oyimba ntamidde tansuula. Ata n'aba atamidde simusuula agenda agunywe ajje. Wow. Omwana Katonda ali atugoberera tukomyewo neera mu maaso go. Ku MR Live kutusinzidde oba ku Mitani Bongo Live kutusinzira bulijjo kutuukako ejo oli wadde nkiddamu kino okubategeeza ntusinzira ku Bongo Charity Foundation. Bongo Charity Foundation netukasuka wano then wano ne watukasuka gy'oli. Mukama mulungi nnyo oyo atuweetisa era atwagala ebitenkanika. Oyo asitula amaaso gaffe n'agajja ku bigere byaffe n'agakasuka ne tulengera future yaffe. Era oyo atuwa essuubi epya buli kadde ne twongera okukkiriza mu future yaffe. Weewaawo tuli mu Christmas season nga bw'eri enkola yaffe nti buli mu biseera nga bino tujja ne campaign ya Hunger Free Christmas campaign. Mutujjira abaana abawera 15, 25 n'okugenda waggulu ku nguudo ne bajja kokko wano ne tulyako kko nabo ne tunyumyako kko nabo ne tubazza bujja kusoma nabo Bible, kubasala kaviiri, kubawa ku ngoye. Wansi w'akaweefu baagamba nti tetwagala kulaba mwana n'omu gwe batta ku Christmas nti abadde abba mmere oba alumwa enjala ku Christmas. Bwe tujjayo 25 tekireeza nti bonna baweddeyo naye kale katutandike n'ekyo. Enjiri eyo bwe banaagirabirako abalala nabo banaatandika. Osanga bwe tufuna batukwatirako mu bitongere ebirala. Olwo nno mu biseera ng'ebyo gye bujja mu maaso awo abaana bano bonna bajja kuba tebakyalina nsonga n'emu ebabbisa ku Christmas. Balumbaganyiza bantu ku Christmas nga beerimbise mu njala okubaluma. Embeera ejja olw'okuba nti abaana bano kino kyannaku okukyogera naye kyekituufu nti soosi y'abaana bano ab'oku street gye bajjamu emmere ziba kasasiro. Kati kasasiro ezo zibaamu emmere nga abantu mwe bali mu kibuga. Kakati ku Christmas abantu bwe baabulira ekibuga kasasiro zikalira. Bwe zikalira olwo nga balumbagana abantu ba bulijjo okuyiya ekyokulya. Gwe muganda wange alina ak'obuntu munda mugomanyi kyentegeeza. So tuli wansi w'akaweefu baagamba nti nedda leka abaana b'oku nguudo baleme kufa njala, baleme kusibwa, baleme kutuusa abantu ku bulabe, katubajjeyo. Kale tushalingeko nabo ekisa ekyo. Twandiyagadde okubajjayo baleme kuddayo naye olw'ekifo kifunda ebyetaago n'ebirala tubajjayo ne baddayo mu bulumi. Naye twebaza Mukama oyo atusobozesa okubajjayo wadde nga gwe mwana wa Katonda ali atugoberera ayita mu ggwe okusobozesa olunaku olw'okuba olw'omwenenya ekitenkanika. Ayina ekibiriiti, ayina sukaali, ayina akaceere, ne bweba kkando, ne bwe ekintu kyonna otuyambako okufuula olunaku olwo olw'omuwendo. Engatto, t-shirt, gw'ayina obuugi, gw'ayina Bible, oyina sapule, oyina Qur'ani, buli kimu. Osobogira ku namba zaffe awo wansi noga nti nedda nange kanyimirire ku lw'eddoboozi eryo tulabe nga abaana bano nabo tubalaga ku mukwano. Twagala tube nga tusikasika amasavu ku lunaku olwo nga n'abaana b'oku nguudo bano abamu ku bo waliwo wetutuusizzaako embeera eyo. Era nze nsubirawo Katonda wagenda osinzira atu blessing. Weewaawo Braka gye baliko sebo. Nasiibye bulungi. Okomyewo? Nkomyewo nate. Naye ng'ombulako nnyo ntuma abantu munoonyeze Braka baga Braka tetumulaba. Buli wamu baga Braka tetumulaba. Braka weekwekawa? Bootuma be batantuukako.
Banimba bulimbi nti yagambye agenda kujja bakulimba bulimbi. Amannya go? Nze Kikabi Jonathan Kelly Black. Kikabi Jonathan Kelly Black. Naye lya Black tebali kutuuma butuumi gwe yali etuuma. Bali yange eryo. Jakubala. Yakubala. Ngojjamu ebinuuko tonkube engumi ssebo. Oyinza okunjigyamu speed yawo. Asobola. Ndaba ozikola ebinuuko. Nako ozijjamu ebinuuko. Embeera egamba ki? Nungi simbi. Era bw'okawunya ssebo, bw'okawunya era akasada. Era leero kalina kakubamu. Naye Bulaaka otosobola keesonyiwamukko n'ogamba nti olwaliro ngenda kulaba ku ako kankeesonyiwe. Nsobola. Goloza lwaki leero era nkeerekereza. Naye kakuwunyako Bulaaka. Size nako. Naye ng'okanyweddemu. Anti ogwo omukalufu era kati gye tuwulira. Anti era empewo bwedda nnyingi ekiro. Nanti ffe twasuzeeko leero tetwebase. Lwaki? Tulina okubeerako ku street. Bulaaka ate abantu baba beebase nga mmwe temwebaka. Tuba tulina kwebaka. Bulaaka ekiro mmwe musula mukola ki? Tubeerako ng'era abantu era aba bulijjo. Ekiro? Bulaaka yogera amazima. Kyoba olina omumanya Kampala ekiro yo tezikira. Kakati muli muki gwe musinga okukola ekiro oba muba mu masappe nga mukirinza? Tuba mu masappe nga tukirinza, bagenda mu bbaala ne tugenda. Era ne tufuna buli omu kyakola. Ekibaala otisabulamu? Nga lwaki sikikuba. Bulaaka olina emyaka emeka? 17. 17. Omusajja ngambe sokojje. Owaayi. Omusajja ngambye nti Bulaaka akugamba amazima nti tubeera mu kubba. Nesibba. Bulaaka mu interview eri waŋŋamba kituufu otwalamu omuyaaye omukuba n'omugonza akutwala bibye gwe totta wabula ogonza bugonza n'otwala ebintu by'omuyaaye. Ate kati kisoboka. Wakoma ddi okuba ku muntu n'omugonzamu n'otwala ebibye? Sina lunaku lwe nja kugamba naye nga buli kanaku kirina okubaawo naye okuba mukko. Najja era nagenda ekigatto. Wamukubye ekigatto? Wabuse n'omukuba tteke? Ekigatto kyeki? Toyagala kwogera byamabi? Bakiyita kigatto, nze nkitwale nkigatto. Kati ekigatto wamukubye kyaki? Wadde akutwala? Adde alemedde mu kkubo. Bulaaka bannange omuntu okulemera mu kkubo kimukubya? Kakati gwe bw'oba oyitawo abantu balina kwesega ne bakuviira n'oyitawo. Naye naawe yabadde ayimiridde mu kkubo nga ye ali bw'ati atunula. Bulaaka ekyo kikunyiiza ddala n'omukubamu? Era twamugambidde ova mu kkubo ye n'alemera. N'omusabulamu ekigatto? Mwamukubye bameka? Nze nzekka. Yadde yenkana oba? Mukulu si muto. Myaka ng'ameka? Nga 37. Nga taatawo? Yadde nga taatawo? Bannange ate ne mudda ku muntu omukulu Bulaaka ne mukuba nti alemedde mu kkubo. Yadde mwamulaze kulemera mu kkubo? Kulemera mu kkubo. Temwamututte? Katonda wange. Bwe bwamukubye yayimuseewo n'adduka ekikumi? Era aba alina amalayo bumaasi tayinza sigalayo. Tasobola beepimamu? Tasobola beepimamu n'abakuba? Tasobola, aba amala maanyi ge ga bwereere. Kati bw'abakuba mukola ki? Naye nga tumutimba. Mumutimba nga posita? Bulaaka ne Bulaaka waliwo yakula nange ne Bulaaka wakitalokoka neyenenya emize egyo. Ani yagamba ate? Waliwo essaawa wakulaba eyo nga twaddayo interview yaffe eri yasooka ne bagamba naye Bulaaka minja ne mubulira enjiri tasobola kulokoka. Bayibuli teyagala bantu bakuba, Bayibuli teyagala bantu babba, banywa biragalalagala. Bulaaka wakitolokoka ne wenenya ebintu ebyo? Okulokoka buli omu kisinziira ku ddiini ye. Okulokoka
kwenenya emize emibi nodda bujja. Olokole si ddiini. Olokole kulokoka nogaba nebino mbirokose sikyabiddamu. Kisoboka. Wakati Black Musota bamusiba. Era yejali. Pozi bakwata Musota nani? Kachima. Kiki kyamutumya Kachima? Abuuka mu bbanga akubba embi. Kachima teyajja wano ku Christmas. Temwajja naye? Teyaliwo. Mwaliwo muleefu. Ne badoga bamusogo bonna. Banga musoga naye badi nnyo. Ku luguudo okwo. Akubirawo. Nate mwajja wano mwali bagonvu. Just munjagala bwagazi ne mutakola fujjo. Ba anko affe tuba tulina obbawo ekitiibwa. Kubanga ne muleefu yajja wano nga ndaba muleefu yabakumaakuma. Buli muntu aba n'ekibinja kati muleefu yalina ekibinja kyali akulira wano kyajja nakyo. Tuba kyekimu. Kati lwaki muleefu bwe yayogeranga mwamuwuliriramu? Nanti era muba mulina kgenda n'omuntu omu. Mugamba kati olwaleero gwagenda okututeeka. Naye nasobera mwekweka ne muddala ne munywa ebisade ebiyitirivu. Ngenda okuba gwako nga muntu buli omu akutte musika. Kati Black. Naye nga Christmas kaali kalungi kambi. Ali kalungi ko twakasiima. Tugenda kaddamu. Mbadde nsaba nkubirize ku bantu abali obaganye nti bannaye Christmas twagimalirako wano. Tusabira mutusobozese tuddemu tugimalireko wano. Christmas twagimalirako wano era tusobozese ya tugimalireko wano. Kikyojjukira ku olwo olunaku kyoga kino sirikyerabira. Mbeera nnungi netunaaba nako kasabbuuni kali ne tukyusaako akamere tulidde. Akamere mwakuba akamere soda buli kimu. Kakati Black sinzi yakola ebintu ebyo abantu abatugobera bakola ebintu ebyo. Era olunaku lwaffe lwali lwa mwenda ekitenkanika. So Christmas yatandise campaign ey'abantu okuddamu okubayita mu abantu baffe batuyambe tuddemu era tugyeko wamu. Kubanga ebiseera ebisinga si kirungi nnyo kuyita mu nnaku ezo nkulu ng'ate waliwo bannaffe ku luguudo abafa enjala. Naye gwe wanyo kubanga mu muli eno mulyanga ate bali bwe bafa enjala. Bafa enjala kiba kibi. Naffe era tuba tusikirizibwa ogenda okubba. Kati nze enjala ennuma nga ndawo omukazi ali wali ali akutte ebbaga. Nga basisijitwala. Owe n'omukuba mukungatto. Bakita kigatto. Kati omuntu enjala zino nga mpanvu. Omuntu olina engeri gy'omutakula ozikozesa okulwana. Kubanda batozisala mpanvu bweziti. Omuntu ompolo yino osika. Ozikozesa. Zikuze bukuzi. Badde sizirabanga. Kale nkuwenda yero kato zisale. Ngenda zisala era. Kale tugenda zisala nga Musota ne Kachima baba basiba obutadda. Era bo baba basiba kiraka mayisa. Twabalita ko mu kooti tebakola ki? Era bo babeera yeyo. Tebabata. Musota okumukwata ozali akubya abantu gabameka. Omu yekka. Bwe yali asookeddeko oyo? Si yekka era wali abalala era. So gwali muzeego gw'okukuba abantu. Musota yafuse Musota. Era mu kukuba era n'azigwamu. Ate Kachima yali vice president wa Musota. Ekyakwasa Kachima kijja kitya okuba nga ate oli yayambadde engoye ezo. Kikitegedde. Kati abakwata Kachima bamukwata olw'okuba Musota ebikolwa yabikolera mu ngoye ze. N'engatto ze yalimu zaali za Kachima. Byonna. Kachima naye yali abeera ku bbala. Engatto, ngoye, empale ne baseball. Byonna yali bya Kachima. Ezeza Kachima bwe lwakwata Musota ku olwo Kachima ye teyakuba. Kachima gwe basooka okukwata. Abanya batati ngoye zize. Bayo. Kamera nyenje mu kibuga. Kale jjuka ffe tusiibale ku madaala kamera zisiiba zitulaba. Kati goyinza okuba oli awo. Kati zonna nali ndi ku kipanda awo waliwo ekya Museveni ekiri awo ku madaala. Nga ndikigezaamu nti ebikonde.
omusajja najja waliwo omusajja najja nangamba bwe twakulabye ekiro kye wakoze naye tokiddamu. Wali akuba mukulembeze ngumi ng'oyita mu kipande. Ate Black Omusajja twakulabye ekyo wakoze tokiddamu era saakiddamu. Obusungu wali obugyeewa? Just nali nzannyamu buzannyi nga ndi awo. Kizannyira ku kipande kiri ekipande kisobola kya muwendo. Era kyo kya muwendo era tulina okiwa ekitiibwa naye. Omusimu gwe gwakuba gulo ojja okigezeemu engumi. Katonda wange. Kakati Kachima gwe basooka kukwata Kachima. Nekuddako Musota Scorpion bamutta. Scorpion nnyo gyali. Wali eyo Kampala. Kalina tutabu. Scorpion yajjako kwano Scorpion? Ate Musota. Ate Kachima. Bonna tewali yajjako wano eno bonna kulu basigalayo ku mwala. Lwaki basigalayo baakoowa okujja mu bantu? Oba baali balina okukola? Anko we yajja tulinoonera ffe jjukira twali ku madaala nga tukyebase. Twagenda owulira takisi nje tugenda mulinnya tugende ffe ne tutuula takisi oba zajja 2 eba emu. 2 oba emu. Zajja 2? 2. Waliwo n'abatambula. Waliwo neyakyuka naddayo enkuba n'emukubira mu kkubo. Waliwo yaddayo agamba naye wali wano bisada nze sijja kuddayo temukizayo tunje masada. Ekyanga naddayo. Mukuba n'emugamba lwaki ovudde eri olw'okuba nti tewali masada n'emukuba n'emubonereza. Mwamusangayo. N'enkuba yakubye oli yenna alibire ddedde. Kakati Black oŋŋambye mbu ekintu ekyasinza okukunywesa enjaga eba mpewo. Bw'ofuna jaketi ova ku njaga. Nawe kiri okimanyi muzimu era toyinza butanywa. Black ngutungireyo jaketi. Ogenda kukomawo ddi okugisiba? N'enkya. Black okakasa. Onaava kuba kati jaketi oba ogifunye ng'obugumye. Enjaga ebugumye etya Black? Oggwamu empewo. Oba kiba mu bwongo kuba kati nze ndaba. Nze kagambe kiri kiba. Oba wagimanyiira. Kiringa ng'omuntu eyamanyiira okulya mmira. Waliwo osanzeko kale kati gwe gwe gy'otambulira toyina gw'osanga nga ye buli lunaku alya mmira. Ate Hamisi yazze wano ng'ettama liri bwe liti. Ne mugamba Hamisi ate ozze mu kifo kyaffe ekitukuvu ng'olya mmira. Ne mugamba Hamisi sokoddeyo ng'ettama liri bwe liti. Hamisi alya mmira buli kanaku. Amulya. Naawe omulya buli kanaku. Sirya mmira. Kifuta? Taaba. Onywa taaba yekka? Tofunako buzibu mu kifuba kuba naakulwaza? Ate sirwalalwala nnyo mbu ate mbu oba musujja mbu ate ebiki ebyo. Okuggyako ssenyiga n'ekifuba. Anti olutaaba atandise okuyuzaayuza ekifuba. Kaakati naye okuba abantu ennumi oba mu ntalo buli kadde n'ate ndaba tolina nnyo bizigiro mu feesi okikola otya? Weegaadinga? Oba olina okukuuma feesi yo ate kati we wanakwata ku feesi feesi yange. Oteekayo gaadi? Oyombeerako. Pozi weetendekera kamooca? Wansi ku mwalo. Tolina kooki gwe weetendeka weka? Nene mbasikubye ebikonde. Era kyo era osanga nonzole yankutimbirawo. Osanga nonzole yankutimbirawo. Bigambo ki omuntu byasobola okukozesa noga kati gwe ngenda kukutimba onzoleza. Ebisaasiza okunnyiza noga kino kyo ky'oŋŋambye kankutimbe. Osobola okunsanga n'oŋŋamba mbu ate gwe Kabulaka kikiyoani ki oliko amazi biki nze ne gamba ndi w'amazi biki genda otandika okunsindikiza nze nekkubira. Ate abantu wa bulijjo kikyasobola okwogera noga kati omuntu ono kamukubemu. Ki ekisinga okunnyiza ku bantu ba bulijjo ng'oggyeko ebyokutwala noga kati ono kamukubemu ku kigatto? Abantu b'obulijjo tebalina mpisa mbi. Okimukubya kiba kimu kutwala.
Ekitegeeza omuntu n'aba ali ku bibye gwe kasita omusaana omusensinga nti alina kyenjagala omutwalako aba wakufuna bbaati mutimbirawo. Kakati awantu awo mukuba abantu ne bazirika ani abasomesaawo? Sigamba nti batusomesa gwe nawe bakubi n'olaba nga bakutuse kiriko kusoma naye ate temukuba lubuto muyina wemukuba wano lwaki mukuba nnyo wano mu mutwe ekitwe awo? nanti oyinza omukuba neyemagala zange bwasituka tumekinasua nti omukuba butasituka kumwebasaamu saate genda ozukanga gwamaze yodda. Waliwo omuntu yanga nti gwolimba gwe ddogo osuula ani? Abantu baaliwo ne bagaa nti oyo ddogo nowimba ntamidde tansuula. Ata nababa atamidde simusuula agenda agunywe ajje. Banga nti oyo ddogo talina nze nangamba oyo ddogo talina kyasobola kunkola ne bwimba ntamidde nga sitegeere tasobola kunsuula nga bali okubawakana bagaa wa okubaani eŋŋumi. Nanti abantu beesuddiya kati ayinza okunywa mwali buwalagi bwalwasa bwakabi n'alaba nga ye aliwo kumba agenda kulinnya ddenja. Olina omuntu gwe weegomba ku kkubo okwo noga nti mu baana b'okusuuno ga nze njagala kuba ng'ono? Ani gw'osinga okwegomba? Fameka ku kkubo naye abeera ku kkubo naye abeera ku kkubo njagala ab'oku kkubo bano boga nti amwanze neegomba nnyo Musota neegomba nnyo Kakima. Waliwo gwe weegomba ku kkubo yakubanga ggwe ate waliwo omuntu akuba noga mwana nange akuba ng'oyo ku kkubo naga mwana nyagala kukuba engeri gyakubamu ya tabu nange teri byakwegomba eri gw'otandika kikyo n'okiggusa oŋŋambye nze ntandika olutalo nga nkimanyi nja mmalako era emba simalako mba nadduse dda. Teeza waliwo z'otandika ne zikulemerera n'odduka sirindabidde. Wangamba nti waliwo bye basuula ne bakukwata ne bakuba mob justice mu katale k'ekibuye awo. Wali okubye muntu oba wali otuttemu? Nakutwala mu kasimu. Wali obbye kasimu wakasanga bakatadde awo oba wakasokoola? Wakatwala oti? Wakatwala oti? Sooka munyakulako. So omusala ng'ali awo ayimiridde ayogera n'ogimunyakulako. Kati wakikolera kibuye? Wava mu kibuga ate n'olumba n'ekibuye gy'otwala? Wonna tuwa tuzikubirayo oba Masaka oba Dwa. Okakasa? Musobola okuva awo ne mukuba ttuwe Masaka nga mugenze kutwala? Ate ne tukomawo nga buli omu ayinamu. Musobola okuba kusinuka kati wali tugenda Mityana wali tugenda Masaka wali tugenda Mbalala kutwala nemwe temutuukayo ne mugaa nti bannaye wano we tuli tutuddewo. Ffe tuba ekyatututte tuba tukimanyi. Ffe ekyatututte tuba tukimanyi. Mugendera ku mission kati bwe mugenda n'omuntu nga bwe mutwala yita akomawo tatutte emirundi 3 mumukola ki? Buli omu byajjayo byebibye. Byebibye temugabana. Bw'ojjayo kyekyange kyange. Oli bw'aba tatutte temumuwaako. Yamanyi. Ye tubadde tukwata ng'aliwo. Temugenda nko kubba ne bakwata munnammwe omu ne bamukuba ne bamutta. Tekibangawo. Ate temulyanko kyali wammwe omu nga mwadde mubba ne bamukwata ne bamukuba ne bamutta. Bangi tubawulira. Bangi tubawulira. Obadde obamanyi. Ebaga oli bamukubye n'afa. Gwe tekikukanga mukono ga nti bannaye akandikira. Guba mukisa gwe mubi. Totya kufa. Ai Kacega tunaabeera ku nsi paka. Okufa kiba kize. Kaba kasima kabi kaba kakutte. Kaba kalungi kaba kalungi. Bwe bakusabula ekibuye wasima tuko otya? Misinda gyo gye weesiga. Baali bakyakuba n'oyitamu. Wama oli wanga nti wabatulukako n'odduka. Tebafuutula.
bakwira bagoba mwawe yani abale bagala muleka agende kasatu wadde ebyaffe bakwambudde odduse oli bute ng'ani ali obute nze nkubondeko ate nga nyambudde tokkiriza kwambula nga nsookera kuzizo kuziuza ate nga abantu bangi ssebo abantu nga bakutte bangi okumalako nabo sobola ogikwata n'enjiuzayo nti nemanya ekyo nkikoze kiwedde tebakuba gayinja ku mutwe oba bakuba ngumi naye ababbira bakuba gayinja saakuyita muggi omuntu abadde atwala bamukuba gayinja gatiititi gaki byagati ku mutwe watuukira mu ddwaliro esiina nankovu nze njagala ndageko enkovu mu maaso gange teriiwo enkovu ziri ku mikono ategeera gwe wazeereetako nnaku bwe bakuba ekibuye wamala ebbanga ki nga toyitamu asooka n'otyamu bakuba byo yakiyaaye naawe era bwe bakuba enkeera okeera bukeezi sikuba wamu gaapu kwewaana nawe okeera bukeezi ng'olina solidi okeera bukeezi ng'olina solidi ozo nga vice president wa Uganda bamuyitaani Kaguta Museveni the vice president vice president wa Uganda Kaguta Museveni wali omulabyeko omulabawo Kololo mugenda Kololo era naye mwonyogera ne mutwalirayoko wabeera ab'amagye bakuba bangi era yeesudde era mumukwatayo yeesudde mumukwatayo naye temukwata mu nsawo nga ki ekiba kibakutte Kololo kulaba mukulembeze kyokka buli omu aveyo ng'alinamu ku ssente muba mugenze kukola mukola mulimu Kololo tuba tugenze kukola kutya kukola ngayo mugenda nemukuba mukakutuwaza mmwe temutya b'amagye naye wali ab'amagye mukolerawo wali kati olwokuba balokwa kati bassaako ekikomera naye luli eri awe ekyakisaaka ate wali obadde kuko nekyayiwo ne bamukuba essasi wali ku mutugo bakubye essasi street yawo balina gwe bakuba era nakati wali abamukuba ne lifuutukiramu emabega baali mukubawo mu lubuto lifuutukiramu ebyo wakubala naye kwali n'ekiwundu kye yawona awe bamukubira era abo bamumanyi era babba bamusanga bbomu ye n'ali munyiga mu lubuto n'akomawo mwabamutwala mu ddwaliro era bamuleka n'apooki era ne bamala ne bamuleka atwala mu ddwaliro era ne bamujjanjaba ani abatwala ani abatwala bantu ate baki abantu babulijjo n'abasirikale bakulaba oli awo ne bagala jangu kutwala oli n'avayo n'agala mwana gwo nkwasiza ennaku jangu kutwale mu ddwaliro Black mbadde nsaba ontumireko ku maama Matthew mugaye maama Matthew nkutumiddeko kuba ne maama Matthew akumbuuza nnyo maama Matthew nkutumiddeko akumbuuza nnyo agamba naye Black n'akomawo era mugaye ku Christmas ndi wano ku Christmas ndi wano nina okubeerawo mwana eno wendi maama Matthew ku Christmas bw'oli wendi weewaawo omwana Katonda ali yangoberera emboozi eno ogiwa nnyo time ojja kutegeera lwaki ebiseera ebisinga nkola emboozi nga zino waliwo nawuliza Black nti abantu bwe mukuba babenkana ki nti baba bakulu nga bataata baffe nti ye kitegeeza ki nti gwe buli wogayalirira obuweereza nga buno ne weesulayo gwa naggamba abaana nga bano n'obayitako olw'okuba ovuga emmotoka empanvu time ejja kutuuka ng'ovudde mu mmotoka eyo ogenda oshoppinge bakukube emboozi saagala gigattako kubanga mugiwulidde naye kyembadde mbasaba nti mwongere okuyamba ebifo nga bino okuyimirirawo mwongere otukwatirako mwongere okwagala ebifo nga bino mwongere okuddukirira emiranga egiba mu bifo nga bino naweesulayo gwa naggamba
Omulama gwe tuliko ffenna gwa kuzimba nsi yaffe. Naye tulina tandikira ku baana bato. Buli bwe tulagajjalira abaana abato ensi ebafuula ng'ekyo ky'olabye mu mboozi eno. Kikkakatako okuba ow'enjawulo, kikkakatako okumira n'ono omwana mu mbeera yonna. Kubanga ye future yaffe ey'enkya, ly'essuubi lyaffe ery'enkya. Bwe bw'ogamba nti tebinkwatako n'emboozi abamu temwagala kuziraba, abamu ne bagamba ng'opromotinga biki temwagala tubyogereko. Bwe tunaasirikanya anaabyogerako. Nze nsuubira buno buvunaanyizibwa bwange okwogera ku bintu nga bino. Mbiwunde mu maaso g'omanyi nti gyebiri byekizisitinga. Muleme kutambulira mu ddinaayo, muleme kutambulira mu kwebuzaabuza, muleme kutambulira mu kulowooza tofayitawo nti mwe mwamala, muleme kutambulira mu kulowooza nti ensi eri seefu olw'okuba mwe muli seefu. Olwaleero osobola okwerimbalimba n'enzikiriza ey'embeera ng'eyo nti nze ndi seefu, naye enkya oyinza okuba omunyama. Nze nzikiriza nti ensi yaffe tuligipangisa muntu n'omu era tupangisa nsi ndala. Tulina ttereeza eno kuba wewaffe. Omukugu omu yagamba ne bw'ogenda mu mambuka n'okkirira ewaka we wasinga era omaliriza okomyewo ewaka. Tulongoose ensi yaffe. Olaba mu Charity Foundation tuyimirira ku bisiige nga bino, okukola ensawo, okudesigninga compounds, obutebe bwa compounds, enjigi na buli kimu. Buli bw'ogula ekifaananyi ng'ekyo oba okisobozesa ddala n'okuyimirirawo. Tetulina soosi ndala tunagifuna. Tukozesa art and crafts okubeezaawo ekifo kino. Osobola okutuwagira, osobola okuleeta omwagalwawo ne tumukusiigira. Birthday party surprises, oyina ku kirabo kya kwanja, oyagala kirabo kya mbaga, leeta ekifaananyi ky'omwagalwawo tukisiiga. Osobola kiweza ku WhatsApp, tolina kutuuka wano. Bw'otuukawo well and good. Naye ne bw'oba totuuse ng'oli mitalo w'amayanja oli wala, osobola kiweza ku WhatsApp ne tukisiiga ne kimanyi tukikola delivery. Kasente akatinitini, akasente ako bwe tujja school fees, kwe tujja bills ekifo nga kino kubeerawo kireme kugwa. Buli bw'otuvaamu n'endala. Black wabadde eno kaka nkukyalireko. Nenga akangendeke wa uncle wange mbadde eno ddo omulabako. Wasimbudde saa mmeka? 12. Oli wasimbula mmeka? Sawa emu. Ojja otambula butambuzi? Nogani notuuke wa uncle? Kitegeeza ki nti abaana bano nno batukiririzaamu era batwagala. Abantu nga ffe tutuukira ddala mu baana bano kuba tuli mikwano gyabwe. Buli wonnyambako n'ogonza omulimu gwange ng'oyita mu kutuwa emirimu nga gino, okusiiga abaagalwa abo. Omwana ono ajja atambula naye taddayo ng'atambula. Kiba kivve nnyo okuddayo ng'atambula. So gwe buli bw'otuwa akalimu ng'ako ne bajja waliwo era gwazze naye lwakuba si wa kamera, ssenyiga amuluma mu kkaali eri apo eyo mu kitebe. Naye buli bw'otuwa obuvunaanyizibwa nga buno okusiga omwagalwawo akalimu nga kano butusobozesa. Akalimu ako katusobozesa okubaako n'akasente ke tufissa abaana nga bano, okubaagaza okuva ku kkubo, okubasika, okubalabirira. Ne bawulira nti ddala baagalwa, kiki kye bakola si kyekisinga. Sigadde ndi Milton Club Bongo wano ku MR Live wa Rimasa. Mbaagala nnyo. Ne bazannya abantu abavuddeyo ne bakulembera mu kaweefube okulaga abalala nti ensi yaabwe yesinga era ye buli kimu. Mukama bawa omukisa, mweraba.